كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الكرام المسلمون، أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وتزودوا، فإن خير الزاد التقوى، واتقوا الله يا أولي الألباب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمتند الله تبارك وتعالى نما تند مجفو ويوجي تيبوا مجفو وبيتيبوا الله مغرم يفوز أتينا كو أتينا يو إيواتري تمسينغا بغرم يفوز نغي الله تبارك وتعالى الله جل جلاله omulezi waffe okuva ku ntandikwa okuva ku fastidde nga Allah kuteekateeka yeye ne mu nteekateeka y'okubeera nga waaliwo akaseera nga tebatugulira pampa era waalingawo enkola eyakolebwanga okubeera nga tusigala tuli balamu era abayonjo bazadde baffe bamaama beekuumanga akaseera ako ngira batambulanga naffe. Oyo Allah yaliwo era yentandikwa y'enkomerero n'akyusa omulembe ne gujja nga bakusanga osibye omwana ebikunta nga waliwo pampa ey'ebitaano n'olukumi oba weewunyisa. Allahu akbar. Nzera buli we ntuulawo ne neebuuza abaasooka baalinga tebabifaako ebyo balina enkola zaabwe zaalingawo n'ennaku zino okuvuga eggaali yaahe bakusikenga eggaali omwana ave mu kiyigo mubuuze nti owange wavuze eggaali era tukutunula tuti ne tukwewuunyamuko nanene ono tanaba kuzuukuka bangi mu bantu emmanju babeerayo toilet paper ezitaaliwo era ebyakolanga edda bimanyikiddwa bwatyo Allah atugureedinga najja nga buli mulembe aguwa ekyagwo weŋŋambira nti neewuunya nnyo essaawa zino ffe tulwanira kipusi kikeni naye ng'abedda yabeeranga n'enkoko nga tezimanyi muwendo nga teziyina yadde effumbiro yadde galagi yadde wowe zisula nga zisula ku ttale yeekanga enkoko evuddeyo n'obwana ezaakati bakusanga ne bw'ogisanga busanzi ebeera embuzi ng'eri ku kkubo yeezingiridde omuguwa ogikwatako ogenda oli mubbi nti owange embuzi yaabe ndi ogitwala wa nti ngitaasa nti gwe bulijjo ataasa embuzi zaakuno oyo Allah abange Allah tabaraka wa ta'ala katutonda yewe kitiibwa mu byonna tewali kimusinga kitiibwa tetulina we tusobola kumugeraageranya naye mu bigambo bye ntandise nabyo Allah agamba tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yayawukana Allah wanjawula nnyo ku bitonde ebirala. تبارك الذي بيده الملك الله مفوزي قرآن يتوقع من القرآن آية الزمو يغادي قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الله قام الله يمفوز السابة فوز تؤتي الملك من تشاء وكمان يمفوزي أقابك ومفوزي نابوك وقوزاتي إيه ويمبوليزا ولو أبا يزي سيبو تشيري غروزا ومانا مو واحدي بوي أبا يقولي ديسو ميرو. السلام عليكم. Bongo wahedi boyo wahedi garo yabera kuri lesomero bobabera ngo riyo mwale wahedi teacher yabera kuri lesomero wabera ya muri ruda wa ono bamuwade ko buki echa basobola mugamba ndi chali hedi boy ne bateka wo mulala watyone Allah ate yasinga nabo bonna kati ngwade example Allah kwasa wahedi boy ngagwe che yamani we kyalo gwa kulire gwange elimu mawanga wali yata kulire nsiyo na watali kuvuga nyizibwa oroza yani ani tuutil mulka man tasha akwata obufuzi na bwazika gwako zatya bwaba yagadde na bwazika bwazisi wenkubire wenzijukiriza bannange bambi wotudde mu ntebe siyo yaliko abajirimu tulifenna n'abajja bagenda jibeeramu tekikulerera kufuga kyalo ngoligwe kyeyamaani ina basingana okwetabula ba defense osanga defense yemukambwe ku kyalo waliyo muki kyenjagadde mukutegeeza kyonna nti waliyo omufuzi sabaki aha awo omufuzi gwayagadde wamala okumuwa aha ate n'abusikambula kugwabeera yagadde ii kamba nyumizeko ze ninawe ndabadde enaku ntono nyema bega munaku eze ntono twabadde tuinawo meeting yabaddewo ni wajja munnaffe abadde ino kulira meeting tulifena agenda okujja ngekitufu Mungu yamusuzizza obulago bwasaakadde. Salamu alaikum. Ngobulago bwakoze butya bwasaakadde dda netumugamba nti ahatandika okubiriza emiting nakati munyambe munyambe muwe gundi gundi agira atwalamu naye nga tekimuwa lwa bulungi lwakuba Allah mukase nti aa esawa zino tekyasobola kubako kyokola era yabadde nga mulinga tumubuuza buuzo osooka teekako kutu ku mumwa gwe n'owulira kyayogera kati Allah ye mufuzi afuga mu buli mbeera Allah nga yakufuze ziwera saawa mwenda gwakiro n'ozuukuka weeka mu nnyumba nga gyogenda weeruka buyonjo ali eri n'okubuuza nti ate saawa omwenda olagawa nti mundeke nze nyina gye ndaga toyogera na kwogera gy'olaga kuba ye Allah yagera nti saawa ezo ina kuba bweru Allah mufuzi سب الله سوك سيرنا من نبي ربك محمد صلى الله عليه وسلم لفنا اها وي الله بغامبي يتوندا ابيتوندا بي نبي هو بفوزي الله تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير يوكا يا الله وي اينو مكونو مفوزي وي الله مفوزي سابا فوز لفنا ngo bufuzi bwe tebuli ko kubaganya birowozo oyo Allah هو يطعمنا ويسقين ويسقين وي الله يا تري سر يا ركواجا يا تنيوسا ناسالا ولي رولي يا كاونغا نيبا وادي انكوكو افومبي ولي يا ورا ولي يا كاو كوفينغا كابي جانجا رونغي نمكينا انشو اتشوما الله يا غابا وبعدين كاورونجي نيا غابا تيا تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الله موفو يمتوزي سابا توزي نقول كتونا كيناكو كغيرا إيه تنولي الله وفي تنولي الله بتو سينزا نتيا ساني دوكو سينزي بوا بوا بيلا تكوم يا قسيرا نتوي بسي آها ويبير زي چفانا جي كبانا أبانا بالي كسوميرو وبالا بسيكا بو فبالا بيلا كسوميرو نوزوكا ووتي مولا وچاريبو بونا وفروتا نقوالي واتو نولا ngesi yonde koletia efuruta na domu yonde efuruta
bana badde misana nga bekalakase ekiro kino beebase oyo Allah gwojja ozuke kakaseera nga mukyalawo yeebase oba yazuke nga gwe weebase olaba embeera ebeerawo ogenda okulaba nga ekituufu tuli banafu oyagamba Allah yayawukana oyo Allah yakola atya yayawukana wahuwa ala kulli shayin kadir nga buli kitonde yakiinako kukola ki okugera Allah yagera leero noobeerawo allazi oyo Allah gwe njogerako khalaqa almauta Allah yewunyisa yeyatonda okufa okufa kitonde kya Allah okufa kitonde kyani kya Allah tewetandalanga n'okuba walumbeza yakulumbe we wammwe kubanga ebigambo ebirimu bivoola Allah era bimanyira malayika zaani omanyi bagamba seko kamanya kayimba baga ndi sebo gete gete walumbe gagambo ga wallahi ogenda okulanga bavuma malayika omusiraamu ng'akitaddeko lwakufiirwa Allah alladhi khalaqa almauta Allah yatonda okufa kuba tuwakuba nga fena twali ku dduniya kuno tetwandiweze tetwandimali ensi teyandi tumaze ereka abalala bajje wetuli tugende sife twereete yatuleeta gyali alladhi khalaqa almauta Allah yatonda okufa walhayata n'obulamu walhayata n'obulamu nabutonda Allah ng'essaawa zino wetuli abalamu newankubadde kati tuli balamu ba kitundu oli mulamu alusa zikuluma omanyi ndi leero nakeesa siisule oli mulamu omugongo gwaggwawo dda weesiiga robu okanya kuyombesa beewuwo mmwe ani ejja ono robu wange tuli fenna tuli balamu nete tuli baki naye ate omuntu abeerawo nga mulamu naye nga n'emmere ebutakyagirya naye nga eduniya emutwala taweera wuliriza waliwo oli salamu aleikum nga mulamu tuli fenna nga anywa babita batya lubalula zikombucha simanyanga musajja awaza nga anywa ebyo ebidagala by'okumuwa amaanyi naye ng'ate amaanyi aganywa kugenda kwenda naye akimanyi nti ndi munafu naye bunafu bwalina ayongerako okubeera nga yeekakati kagenda anyize Allah kiki liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala Allah yatonda okufa n'obulamu tubeera ku nsi akaseera katono nnyo liyabiluwakum ayyukum ahsanu amala fefe nnyini twecekinge nga Allah anoonyamu ani agenda okwerekereza ku dduniya kuno tuli fenna atuke wa Allah nga wakuyoola buyoozi kubanga yagamba atya Allah nti innalladhina qalu tuli fenna innalladhina qalu abo bonna abalibeera baasalawo ne bagamba rabbuna Allah omulezi waffe yaani omulezi waffe yaani okumanya nga mulezi waffe n'omusinza nga bw'ateekeddwa okusinzibwa rabbuna Allah omulezi waffe Allah thumma istaqaamu ne batebenkera mu bulamu bwabwe bwa bulijjo yenakkiriza nti omulezi waffe Allah thumma istaqaamu oluvannyuma n'akola atya n'atebenkera nga talina muwaasiwaasi n'obeerawo mulamu bw'edduniya nga talina muwaasiwaasi alladhi yuwaswisu fi suduri nnaasi oyo waasiwaasi abeera aleeta okubeera kuwankawanka nga akuleeta emitima gy'abantu nga naawe talina waasiwaasi kubanga ekitutwala mu dduniya ne tubeera nga tugigenzeeko nnyo waasiwaasi era w'obeera omusiraamu Allah agamba innalladhina qaalu rabbuna Allah mazima ddala babaatula ne bagamba nti Allah mulezi waffe yoyoyoyo thumma istaqaamu ne batebenkera tuli fenna Allah agamba atya tatanazzalu alayhim almalaa'ika tuli fenna Allah basizaaki malayika bwe batuuka mu kaseera ak'okubeera nga bava mu dduniya eno Allah basiza malayika gwani Allah gwasiza malayika yaahe nga ne wano we babeera bakubiza olukiiko lw'ekyalo bakugoba nti gwe ozengaani yandinze embeera ku nnyumba za guuni nti va wano
Allah kusindikira malaika banga lyogenda okubeera ngori ku dunia osinza Allah mutufu kolotya boku musinza ngotegera Allah Allah kusindikira malaika rabbuna Allah kubanga wayogera ndiyo mulezi wayali Allah thumma istaqamu note benkera eswaite none zibera tano abandegere ka urungi ekisibo ngabe kigenda okujja banaye ani Yesu zo kusiba Alhamdulillah saba Allah tubaraki atuse nga tuli baramu banji katika babuleko banji bayi bafunye ne baruwe zibaraga nti barwadde ninga baramu banji bawulira obujiji gwanga bawulira obulungi waliyo na wulira obubi kubanga Ramazani ekozeja walugira sata na ngamba ho ekisibo kyabasiraamu kisembedde omwenge kugenda kudiba ningama nti inna lillahi ni mugambo gambi echi nangamba to wakana nero jite zigenda kora goro the statement yeo jifuna muchi banji mufe rife na banji muchi mufe abatu fana na ngawefa na njiri zobu siramu ngaramallani yebadja kumadhambi gabwe bambi tobele angabu otyo ramallani webeze wetereze obetereze ranna madaluru obutaddayo yoyo Allah gwayogera konti innal ladina qalu oyena yatulana gama nti mazimaze abelanga mutima gwakimanyi nti rabbuna Allah omulezi wange yani oluvanyuma natebenkera edunia nete mutwara Allahu akbar banna ebinyuma okubeera omusiraamu ani atanyumirwa wallahi obeera omusiraamu wanna madalu obusiraamu bunyuma gwani atambula mukubo ngo yambadde nga abasiraamu gwani atuka kaseera nosala nti Allahu akbar ngo sinzani nosanga musiraamu munno nomugamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu nomanya nti sisinkanya musiraamu munnange ye gwani abeera mu swala nojja wano ekalagi nogamba nti Allahu akbar ne basoma alifatiha ngaogimanyi nomanya nti omusiraamu agende manju n'akaki n'akadomolera naye nga gwe tebakututte kugamba nti akadomola kateekebwa bweru wa ttooyi n'otakatwala munda gwe amagezi go Allah n'agakuwa nomanya nti irimu ye kugamba kutwala akadomolera wa manju gwani gwe batayirira nga tebakutayiridde lwa gavumenti bakutayiridde kuwa Allah Allahu akbar gwani asinza Allah nga wewombeese omukyala anayambala ng'obusiraamu natambula mu kkubo nga yenna mashallah tulifenna ne bamulaba nga tagenda kubona Makka ne bamuyita hajjati kubeera musiraamu saba Allah tukumira obusiraamu bwaffe era twenyumirize nnyo mu busiraamu bwaffe rabbuna Allah oyo ayimirira n'agamba nti omulezi wange yaani oyo yabeera mu duniya ye yabeera mu duniya ya Allah ngaakimanyi nti omulezi we Allah thumma istaqamu n'atebeekera tatanazzalu alaihim malaika Allah musiza bamalaika nga bajja gyali bamugamba batya alla takhafu bagenda kujja mu kaseera akazigizigi awatagenda kubeera mikwano gyaffe baluganda baani baani ng'osigadde wekkane Allah bagati alla takhafu munnange leka kutya olwo obulamu bugenda wala tahzanu era tokola ki tonakuwala totya tonakuwala gwani gwe baamiriza nga Allah akuleetedde malaika lwakwogera kigambo subhanallah lwakubeera ku duniya nga wemanyi nti la ilaha illa Allah ngomanyi nti Allah omwawula togenda kukweraguza malaika malaika za Allah Allahu akbar alla takhafu nezuga munange leka kutya wala tahzan era tonakuwala wa abshiru bil janna munange tukusanyusa nayani ne janna allati janayo kuntum tuadun je tukusanyusa nayo je bakulaganyisanga ku dunia ngabo tuli wano ne bakugamba banange janna jeri saba Allah jitingize tusaba Allah tuwe janna nzani gwani agende kuingira janna yani ya Allah nenge yingiri wa basiramu ne boli wanga ku dunia nga tuli musiramu ngukole birungi tuli jiingira
eyingirwa ina la ilaha agamba malaika zikudamula zikugamba nti nahanu fabora babazze wano abakubuganyiriza kiringa bobere ogenda kumukole nebakuwangatira nabandi nahanu awliya okum munange fabakunonyeko fabora bawano nahanu awliya okum tuli mikwano jamwe mwabaka abasilamu abasinza Allah nahanu awliya okum tuli mikwano jamwe mubulamu obwensi tulifena ne kunkomerero era bagenda kusigala nga mikwano jaffe obategeka bulungi aha assalamu alaikum bane ntere okubabuuza wamma mujjana weesunga yoki ndako jana weesunga yoki seeka kulya kulya paka kuwulira bubi bingi nenze tere okugamba abantu mujjana neesunga otuukayo nga ndya naye nga tewali kukola nga nkola kyenjagadde naye nga tewali kusaala nga tewali obunkenke bwakusiiba tuli fenna noyingira ejjana ya Allah nga tewali kugamba ndi nga tosaddeyo lwakabbiri za sunna ntiawanga otogendawo waliyo n'omwenge ogw'omujjana nga guwomba okukira omubisi nga tegutamiiza naye nga ogunywa kubanga walinga musiraamu waliyo freedom freedom of eddembe freedom erya buli nnaku byakaseera nga buli kyoyagala okikola ki okikola ng'olina eddembe okukola kyoyagala abange tukolere ejjana ku lwaki yo weeri ejjana weeri okugyako nga siffe tujagadde obategeka bulungi ejjana ekola etya yo Allah yagiteekateeka nga yaffe okwogera obugambi ekigambo subhanallah kijja kuyingiza ejjana ebbanga lyonamala ng'otambulira ku biko ebyo byekyogera tuli fenna abange tugenda mu ramadan tuli fenna tubeenda ku nga wiikisi nga bbiri ekinene n'okusoba mu katono nnyo tusiibe abategereka bulungi tukole tutya tusiibe naye wano mu kisiibo mwe tugenda ekisiibo kiri kirina be kisunsula kirina be kikola ki be kijjamu ekisiibo si kya bonna Allah yakowola n'agamba atya audhu billahi mina shaitani rajim ya ayuha alladhina amanu ya ayuha alladhina amanu abange mmwe si buli musiraamu nti mukkiriza naye buli mukkiriza musiraamu ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abakkiriza abange okubeera omukkiriza kwerekereza okubeera omukkiriza kwewaayo tuli fenna okubeera omukkiriza kubeera nga ggwe kennyini akuvuga Allah ya ayuha alladhina amanu mmwe abakkiriza omukkiriza gwe boogerako y'oyo ayina la ilaha illa llah mu mutima gwe munda mu ye ne kungulu obantegeresa bulungi nga bw'alaba essabo talina kyamanyi munda kyanjawulo okugyako katembe omwereere nga tayabye ennyimbe tayalula balongo tagenda mu ssabo teyeesiba yirizi tuli fenna talinayo bikatonda birala byonna by'asinza ate ng'asinza Allah mu buli kaseera tuli fenna ya ayuha alladhina amanu abange mu abaki abakkiriza Allah bakowodde gwe wenna ng'oyinamuoko bakatonda abalala gwe wenna ng'oyinamuoko ebikutwala ebirala wano sooka obireke lyemmereyo obategeka bulungi kutiba alaikum siyamu
abange mwabakiriza mulalikiddwa kokola ki okusiba kuba kakaseeko abange okusiba tukwesunge gwani atukibwako ekisibo kikusanga ng'ogenda kukola emirimu gibeerenga gikusibwamu gwani agenda okubeera ng'otuukibwako ekisibo nga bangi Allah batutte nga bali bakyesunga kale ebyakulema okukola mu kisibo ekyaggwa bikole mu kisibo ekiriwa bwe kuba kusaddaako kolootya bwe kuba kuyimirirako kiro kolootya nga nnaku nyingi eziri mu Ramadhani mulimu ne Lailatul Qadiri mulimu Ramadhani tusaba Allah kitutuuseemu bane bw'osiiba ekisibo kibeerawo n'osiiba osiba wenna oli wadhihi mutumainna ng'oli mutebenkevu noga nti wallahi nasiibye noni ne wabeera kunyiza omugamba nti inni swaim bannaye ne bona nkola byonna byonkola ndi muki nasiibye kati Allah agamba bagendo abalina okusiiba aba batayinaamu birala bye basinza abatayinaamu birala bye besigamira okujjako ani aha wuliriza Allah agamba a'udhu billahi minash shaitani rajim wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين الله قال في القرآن ونو نغيزه نغيزه okutegeza nti munnange gowe na ayinabyo wera guza nabyo tulifenna ekisiba kino hizo kukisiba siganye ojja kusibulula tulifenna ne Allah gaba walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika abange Allah yatuma da ne yawoni nga da yababuulira da ife abaliwo ng'atugamba ki n'abaatusooka n'abakola ki n'abagamba lain ashirakta abange Allah tuwoninga lain ashirakta bw'onaagenda ne weeraguza wonna kyonaakola kyonna ekyawukana n'ensinza ya Allah ekyawukana n'okusinza Allah kyonna kyonaateekawo nga kiri mu mbeera ya kusinza nga saani si Allah la in ashirakta bwona agatta kwani bwona eraguza kyonna kyona ne bwebayirizi yokka n'ogiteeka mulamu bwona ogissa mu nkola n'obeeramu abo abeeraguza layahbatanna amaluk Allah agenda kubeera nga emirimu gyo gyonna gy'okoze agiteekamu ki gijja kusazibwamu gundi kubeera nga byokoze ogenze mwabo abali mu kugatta kwani ku Allah lwaki njoge nkugamba bino ebigambo oyo yenna ali mu mbeera eyo tasiiba abange ekisiba kyo kigenda kumenyera bwereere immanga ogyeko okubyerekereza byonna okubyerekereza n'omanya nti ngenda kukola ki ngenda kusiiba tuli fenna bingi sigenda kutunulira nnyo bite kisiibo bikola bitya kyemmanyi ebyo bazze babitusomesa era bakyabitusomesa ntegekese bulungi naye wange weeteeketeeke ng'ogenda kusiiba obeere ddala ng'ekisiibo kyeteeketeekedde olaba Lukumaan twamusomako wano yagamba omwana we la tushiriku billah ng'amwoza kugatta kwani kyoteekamu birala abange tusinze Allah bwetuba nga tusazeewo okusinza Allah tusinzaani bwetuba twasalawo okubeera basiraamu tubeere basiraamu ddala yagamba Allah idkhulu fi silmi abange tuyingire mu busiraamu bweba Ramadhani tekulemesa kukola birala bangi muyina amabaala muyina ziroogi muyina byonna byembadde mukola mugenda bireka mu kaseera k'okubeera nga Ramadhani eyingiddewo weebaawo mutandika okukola byemukola tuleka kubeera basinza Ramadhani tuli fenna mbabuulira njagala obawagana amawulire asinza Allah takyuka tuli fenna asinza Allah takola ki takyuka Allah tavaawo Allah takendeera Allah teyeebaka nga bw'obadde omusinza sigara nga omusinza oyongeramu bwongezi supiidi mu Ramadhani nga bw'obadde omusinza sigara nga okola otya
Ngomu ugende kumusi nza muramalani woyino kumusi nza kati. Abada ya mbari mfuna miogenda baraba. Tuwa inanga abanzi ni nawe ndabalaba anga. Ngara malani yetuka. Nga kawara kawade ketunda. Kawade kambare mfuna miyo. Meka chusa sebo. Meka weda kajati. Lewe mwene soka na kasonga yako na ngama tiseka ha. Mchala mwenuji wako wasane mgama ti mwemwe miezeji. Ngara malani jivare. Obalene na kukumye zida kawo. Ngara malani yekozetia. Ewebe. Ogena muna majabela. Ngara malani wayagwa mwia musangari ayingira. Loji. Ngara tiseka. Yono guwa ngamba nti ngani guwa liombu ulira. Banae, ngabu osumiro kusinza Allah muramallani. Guwa musinza wana. Ngabu osumiro kwele kereza anga ramallani ya ingi deo. O inabiele kereza kati. Nemu na kuzinozo na. Ojeku. Banji bagena kutuka masoga Allah. Tulifena. Banji bagena kutuka masoga ani. Ga Allah. Nga wali mwaba bagata ku Allah nga tebamanyi ku lwaki nga basinzanga Allah wa ramallani basinzanga Allah lwaki okimanyi nti abasiraamu be Uganda abeerawo nga araba musiraamu atasiba ramanzani abasi musiraamu era kutunulanga ira bono mukafiri oli mukulya mu kisiibo laba kakorokoto wabaki Ngara bila dalo Muslimu we seka Muslimu ina bukora muramanzani eh Ramanzani we kwako Muslimu ngakoze butya era basinga bagenda kati esawa zino chenku gabye abasinga kati bawulire ekizibu kinene Ramallani we nagwamu bajja kuse chiko engaba ava ku rubimbi oh omuntu awonye bote bonabango yimufana neyo hasira dunia wal akhirah Nseja kuwe kusazi nengko medero ngekoze cha. Nge kusazi. Abanga tituko la mirimu jetuko la jona. Luachidu chila la chona. Wane, Ramallani atuongera mubu ongezi. Wane kere nse urunji. Ramallani kusitu la manyi gafe tudemu nnomo. Tuwelema amanyi. Nenga kufata neta tuliba amanyi. Musilamu wafe. Ramallani akusitu la musetu zikuwele anga. Oyongera ko kumirimu jo. Na ya bangi tuleke kubeda. Na tu ingina ramallani. Kutela muna gani ha. Wewe wena raba anga tusara tarawehe. Jinariye jinari sasa tarawehe. Aha. Ngomusea mwanyolo kubumu. Nga agenda kuimi jina mutarawia. Naga ha. Nyotele kubumu. Echisiva chino. Noto tuche numa. Ni mugambo wangu. Gwelo kubumu ye kuyamba kukusinza Allah. Nedda musira. Sinza Allah ngoka kasanti okoze seza manyigo tu ngatolina ye kirala chogama ndika nkole Allah kubanga kino abandi gali kaburunji idan yabe bitibwa ramallani asebedde ramallani wabajja tulifena wabakola atya nga asembera Allah tumusaba tutuseyo kubade tuina guarantee tunatuka yo banji baya galutuka yo tebakola batya tebatuka tulifena Banja bagenda tuka yunga barua dete tumanyife tugenda kutuka yunga tufanana tutya. Kale, bera nenia, uliriza, bera nenia, innama al-amalu binia. Buli mulimu gutukira na chichi. Na kumalirira. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Na ye uliriza, bera nenia, kano kaulirize. Bera nenia, ogandi, insha Allah, wena tuka muramallani. Nja kubera mwaba, abayimirira tarawe. Nja kubera mwaba basibulula abandege ka burungi nja kubera mwaba basoma ku Qur'an na wakubadde Qur'an tujisoma mu kisibo a kale gama nja kongera komanyi ku chekola chi ngaduge na mwadhani buno butu buno butu njagala mu comment mukugambe ko one akasoka gwewe na gendo kusiba kano kakuru gwewe na gendo kola chi Okusiba wegendereze bino. Dako etandika sawa meka. Seka. Dako etandika sawa meka. Kale uliza. Obudde bwa dako. We buli.
osobola okulya ddaakuwo saawa 8 9 10 tulifenna tulifenna kati 11 awo wabeerawo kadaayo kyani kuba 11 kitundu ebiseera ebisinga babeera baaziina si bwe kiri awo oba olyanga musirikale awo oba olyanga musirikale kati wuliriza Mungu bw'akugerera Ramadhani nga tutuuseyo insha Allah neziwere saawa za ddaaku nga weebase oba ng'obadde tobitegedde abafuna bulungi ne bagenda baaziina nga bwe bakavuunyula ekindyazo omulundi gutya wakakubako bayiti emu ogenda owulira nga Sheikh Bilal agamba Allahu akbaru Allahu akbaru owulira we n'osanyaladde ddaaku ogiraba weeri tewali akulaba gwe kennyini gwe weeraba munnange bwe bakakutanda ne baaziina nebyoyina mu kamwa tobimira okawulidde mukadde wange kasita bakola ki ng'obudde bwe baaziiniddeko si bakuzuukusa wabula bakugamba nti ddaaku ekoze etya eweddeko nekyoyina kyotandisa okugayagayamu tokimira kubanga bwe bakuba akadde tatantantanta eba breakfast si bwe kiri bw'oliira mu breakfast bwe kakutanda n'omirire mu breakfast ng'okitegedde nti breakfast etuuse abasiraamu beegumya ssebo nagamba kasita mbadde nkyayinamu kino ekiri mu ngalo naalya kirumonde kimuli mu ngalo n'akimalayo n'alyoka asiiba nga afulumya ennyumba tomira kubanga oba oyingidde olunaku lwa lutandise olunaku lwa lukoze lutya lutandise w'oliramu oba oliridde mu lunaku oba kitegerekese bulungi kituufu nabbi sallallahu alaihi wasallama yatukubiriza okukeereya ddaaku si bwe kiri naye ate bw'ogikeereya nekukwatirayo ne baaziina senya busenya mannyo wandule wali ofune wuziyo ogende osaale ekyokubiri kigenda eri bantu bakulu tuli fenna temuvuga mipiira gyammwe misana nga mwasiibye ekyokusatu wuliriza kano weegendereze nnyo akaseera k'okusiibulukuka akaseera kaki akaseera k'okusiibulukuka omusiraamu abeera mu takisi ng'alina eryenvu wotameroni mazzi ng'ajja ava mukono asimbudde mukono saawa 10:12 tuli fenna abatuuka mu kabemba awo bw'ati agenda okulaba enjuba nga yaguddeyo kumba ekabembe wabaddewo ekiddedde embeera yakutte n'akwata soda n'anywa agenda otuuka mu kalagi ng'omusana gwaka salamu aleikum oba oli ayinza okuba nga yeebase ku saawa 10 tuli fenna agenda okuzuuka bw'ati okulingiza mu madirisa bw'ati nga ziri 12 ng'enkuba ekutte naye nga labanga obuzibi na kati futaali yampiseeko dda n'asituka n'agwa mu kikopo ky'amazzi n'ayiwayo Allahu akbar twegendereze ebiseera ebyo kuba ojja kulya bw'olya bwotyo mu mbeera eyo tokkirizibwa kuddamu kulya okola bulungi tokkiriza kuddamu kukola ki ate nga olunaku olina oddusasula akalala njagadde nnyo buno mbukoneko nga tugenda mu adhaani musiraamu Allah bw'akugerera ne weerabira tuli fenna n'ova wano n'ogenda gy'ogenze ne bakujjulira ekikoko kyo nga kiramba kuliko ettoke n'omuceere ofula bulungi kuliko teeka ne kiki n'omuceere na buli kimu n'olyanga weerabidde n'olyanga okoze otya tukkiriza weerabidde n'omalawo ekifo ekisooka n'okikuba wali oba otandikiriza ekyokubiri naye toke waliddiriddeko dda
nejukira nti enkoko eno ewuma naye nasiibye. Tuli fenna mbuuza ebiri mu kamwa abimira abiwandula, tekakutana n'obimira, tobikola ki? Tobimira. Ekirala teweeretera imaani ne engeri gye mbadde n'akalyako mungu bino sibyakulowooza nti kyoyonoona mmere kumba oyonoona kisiibo. Tuli fenna salamu alaikum saba Allah abitutegeeze, ateeke mbaddu ababitegeera, ateeke mbaddu abakkiriza, atuuse mu ramadaani nga tuli balamu, atuwe obuvumu n'obusobozi bw'okugisiiba ramadaani, ate Allah agikkirize. Tumusaba Allah tuttire ku la ilaha illallah, atusinkane nga tumusinkane nga yatusiima. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thank you.